Badman magalina shots stay chick ah zalike no baby totya, zalike no baby totya. Omubiri nze ngulya every day tonight, omubiri nze ngulya every day tonight. Ndi so shine, ndi so hard, zalike no baby totya. Ah bali balowooza mbu ebinkuba bingi, kumbe bambi nerira malungi gegankuba. Gyebaleko mukama wange. Kale naawe gyebaleko. Obulamu butambula butya ssebo? Bulungi, mpozi obubwo. Ekyo kirungi. Tulabye abantu nga bakukaabira ennaku yaabwe bw'obadde obayitamukko n'ogamba abamu ogenda basapootinga, omutima ogwo oguyamba abantu ogujja wa? Ekintu ky'okuyamba abantu kiri mu buli muntu. Just ekizibu ekibeerawo kibeera nti abantu balwawo okukiggyayo munda. Oluusi n'abantu bayinza okutamya okuyamba, naye kunze ekyo kyangu. Kuba omuntu tayinza kugamba nti nno alina bizinesi atambuza swiiti, kati ng'abaana abo bebadde boogera ayagalamu emitwalo 15 20, n'okenyera okuyamba omwana ng'oyo, ate already ali mu gundi mu kampuni akulaga nti asobola okukola bw'omuwa ki ekyokukola. So kunze si kikulu ekyo nti nze mba njagala nnyo okuwa abantu, era essaala yange ebeera nti Katonda mpe nze mpa abantu. Kuba I mean, tekimpisa bulungi ng'omuntu anoonya obusente ng'obwo obutono. Olabye crime etandise okubeera mu kibuga, abaana enjala oba biki. Ekyo ekizibu si kya gavumenti, buli nsi yonna erimu abantu abatalina mirimu baki, naye tukakatikako ffe abalinawo obusobozi okujja okuyamba abatalina ki busobozi. Tetulinda gavumenti. Emitwalo 15 kikati okwatayo akakadde kamu n'onoonya abaana 5 n'obawa emitwalo abiri abiri omwezi ogwo, ekyo n'okimala n'ogenda ewalala. Era osanga abalina bizinesi, kuba abaana bangi abalina bizinesi nga zikola ki, nga bizinesi ezo zigwa mu mitwalo 20. Bakyala bangi nnyo abalina mu butale bizinesi nga ye akatale ke omudaala gwe gwa mitwalo 50, okitegedde? So nze be bantu abo be njagala okuyambako one on one, era mbeera nyamba bangi lwakuba sivaayo kulaga bintu ebyo. Kuyamba kino nga akusabidde akusabidde mu kamera, takifuule mugano nti munnange wanaaba siinaamu nja kubira Bebe Cool era nkomewa nnyambe. Aha, muwa omulundi gwe gumu, muwa kuba agatta mu bizinesi, kuba bwadda ate aba ayingirira omukisa gw'abalala, okitegeera? Aba ayingirira omukisa gw'abalala. So muwa kansabye olwo awo nenvaawo nengenda ku mulala, awo nenvaawo, like that. Abantu abatannategeera PLU, tulaba ogyenyigiddemu nnyo, obagambayo kagambo ki? PLU kwegamba kaŋŋambe organization eya patriotism. Katwala ebibuuzo byobadde ombuuza ebyo, omutima ngujjawo gw'okuyamba ebeera patriotism, kwegamba nti oyagaliza, kwegamba tetwagala kulabika nga bannabyabufuzi, twagala kukozesa embeera eteereddwawo abantu bano abawansi abaavu gye babadde babazibye amaaso nga tebannagiraba, tugibaleete tugibabikkulire. Kyova olaba nti geno kati lwakuba nti era CDF, naye tubadde tumutambuza mu bifo ebyenjawulo ye kenyini alabe ye kenyini. Kati okiraba nti kati tali Kololo, tali Nakivubo mu mipiira yadde ajja kugendayo, naye asookedde ku mupiira gw'abaana aba wansi omwavu watuula, otegedde? Kuba kati ebintu bino agenza abitegeera mo naffe tubimanyi, naye ffe tetwagala kuyuzinga butamanya bw'abantu okola ki okugamba nti nno twebereremu simanyi kulwanyisa gavumenti. No, okay, twagala tulagirire abantu gavumenti okola otya nayo, kuba ne bali abagirwanyisa bakola nayo, yo kenyini yebasasula ki sente, otegedde? Political parties ezo zonna zolaba gavumenti yezisasula. Political party esooka eya NUP bw'ogitunuulira efuna obuwumbi 12 omwaka okuva mu gavumenti, okitegedde? Kati gwe 12 billion, kati gwe omuntu wa wansi gwe lwaki tonoonyayo emitwalo 2 oba 12 mu gavumenti? Kivula nga pulezidenti yateekawo ezo PDM ezigabira abantu mu busako bwabwe nti omukyala bw'aba asiika kabalagala bw'omuteeramu 15,000 mu ka bizinesi ke kaba katambula. Oli bw'aba alina ennimiro bw'omwongerayo akakadde kamu ennimiro eyo etambula, okitegedde? Naye kati bano bo kye bajja bakugamba muli bubi, gavumenti mbi, temukola nayo, temujja, naye nga bo emabega bo bazifuna essente. So kati mu PLU kyetwagala kwongera kubangula abantu ba wansi, abantu ba bulijjo oba omwavu waffe na tetuli bulungi nnyo, naye okubangula abantu bafune information. Information bwe bugagga, obulamu bwe bugagga, kyekisooka. Then information, okumanya ne bwoba tewa, naye omuntu n'amanya nti o bw'oba oyagala emirimu oba oyagala okufuna capital olagawa, ogenda ofuna ID, weewandiisa. Bwe bayita okwewandiisa government program, genda. Bw'owulira government program wonna weeri, genda ewa RDC ku kyalo. RDC bwakuzoganya nti ate gwe oli muyaaye, omugamba nti ndi muyaye, njagala buvaamu, nyamba mbuvuddemu ntya, njagala ID, njagala nange bampandiisa okufuna ki ku ssente gavumenti zekola ki ze. Kati bwotyo bw'ogenda, otherwise naye bali bannaffe bo bajja kuja bagamba eno gavumenti mbi, babbi, babba ssente. No ng'ate ssente zigendayo, just abantu be batakola ki, be batalina information wa we balaga, ekitegedde? So mu PLU bye bye twagala okusigala nga tukola okusobola okusupportinga pulezidenti w'eggwanga n'okuyamba abantu baffe. Tetujja kuyisa maaso kubanga waliwo ebitambula mu music industry. Waliwo abayimbi, gwamanyiddwa ng'omuyimbi akola lisiti buli nsi yonna yonna, like ggwanga lyonna neeryogerako. Waliwo abayimbi abatandise dda okusaba okubeera nga babeera ku lisiti yo. Ah, kati ku ssaawa zino njagala kusigala ku mulamwa gwaffe ogwa PLU ng'olunaku bwe luli. Obudde bwe bunajja okwogera ku music nja kumwogera. Ku ssaawa eno nzijanga goodwill ambassador, so singa muyimbi. Era bwe weetegereza omulimu gwange, ebiseera ebisinga ku stage ezo mbeera nga MC, kubanga mba nsobola okucommunicatinga, njanya okucommunicatinga information eziyamba. Ebya entertainment lulala. Yebaleko naawe oli wa kanso. Abaana abageto tuwulira enyimba zo, watukuba sessions, video. Omukadde baani baani? Tuli baana bakola mu Seven Hill, tatuwa emirimu naye nga omanyi, era naawe okimanyi, osobola otuyamba munzigale. Yo, yo, doctor, yo, doctor. Yo, bebe. Tony wange, mutabazi, mukama wange. Dogo Madalo oyagala kunerabira bebe. Ani? Wona wali wansi mwana mukikete nga bebe yegwe mwana ondabawo mwana. Gweredde komanda nga nze kamotana muvaawo. Silent majority okimanyi. Nnyo n'amaanyi. Wona mwana bebe, saagala ondekeyo mwana. Kusalako. Beeramu mu Kisenyi biso bisala. Beeramu mu Kisenyi biso bisala. Oli mu Kisenyi? Eh, osalangako n'obuuza amadaala. Obuuza amadaala mwana biso bisala. Mu Kisenyi. Obuuza obubi bwe mwatandise. Kati olaba Chapiri, olaba Bafuuka Chapiri abakozi akuba twera abaana n'okwera. Wulira. Twera n'okwera. Mwera ne kanso. Eh, Seven Hills baba twera. Wekiri anko. Kyekitongole baba. Obuuza amadaala anko mwana. Bebe beerako mwana. So muli mu kitongole ekyo kya Seven Hills. Wekiri. Buuza amadaala biso. Njokyayo wano, njokyayo enjala ennuma aye twalidde ki? Ekyo kijja kujja tebayinza. Tebagenda tuwa byakulya gwe temusindika mbeeremu. Bebe bebe Batuwa emirimu mwana tukole, yala zitutta, tukoye okusula mu kutiya. Gweyagala okunjokyesa. N'omuyimbi ndi muyimbi era ngenda kuyimbiramu. Si byakunyimbira. Obadde olina ky'oŋŋamba? Badde nina kyenkugamba muzeeyi. Nga olaba nina ka bizinesi ke natandikawo naye sirina kapito. Nina ka Kyobadde oŋŋamba ekyo. Sooka osooke wadde ekyo kyobadde. Kyembadde nkugamba wali tetuli basajja ab'omugeto era nkola mu Seven Hill. Naawe oli mu Seven Hill? Yes ssebo. So abasinga bano bali mu Seven Hill. Abasinga. Naye kati gwe olina ogambye olina ka bizinesi. Nina ka bizinesi nina ka kyati. Segere. Bizinesi yaki? Ntunda sweet stocks. Onkubisa. Sikubisa. Nina Era nina abaana. Kyeyasa okumbuulira. Nina abaana abasobola okukakasa. Lindako, lindako. Nsobola okuya. Kanyimbire kanyimbemu wano eno katono Uncle Bebe Cool. Njagala kuwulira ky'obadde oŋŋamba ekya bizinesi. Ekya bizinesi ekyo njagala kunnyongeramu. Oyagala kuyiiya buyiiya oba olina already? Buli yogera amazima. Kati kankugamba amazima. Nina already naye kibulamuuko. Kibulamu. Kibulamu sente nga mmeka? Kibulamu emitwalo nga 15. 15. Yes ssebo. Lindako naye sina we nakufuna, nakufuna ntya? Okunfuna kyemmanyi basobola okuŋŋaana okusemberera. Nedda ŋŋamba oli ku ssimu oba toli? Sirina ssimu. Bwe nkuwa ey'omuntu wange osobola omunoonya n'onfuna? Kuba bo bazironda. Onaasobola? Nsobola omukuba. Kubanga kati ekizibu ekibeera tolina ngeri gy'osobola kuntuukako kujjako nga twekubidde ki? Ssimu. Nina akapapula wano okuli ennyimba zange. Osobola oteekako. Tusateeko ku ssimu naawe. Toyinza wandiika okwo ssimu. Kuba zino ennyimba Nedda kati nze njagala ofuna engeri gye nkuwamu ennamba funa kyali omu wano gwe weesiga. Bamenya alina ku ssimu awo kyali wange ow'omubisale. Kale kankuteereko. Olina ku ssimu awo? Togisuula ate togiwa abalala. Ngiwa muntu nga njagala oyo muntu kusooka kusolvinga nsonga ya muntu. Bampita Atif. Ani? Atif. Atif. Rio Badman Magalina shots, stay tuned. Zalike no baby totya, Zalike no baby totya. Omubiri nze ngulya every day tonight, omubiri nze ngulya every day tonight. This so shine, this so hard. Zalike no baby totya. Bali balowooza mbu ebinkuba bingi, kumbe bambi nerira malungi. Gega nkuba nze nendaba birungi, byanzize ebbali nga byansaba tebingi. Kuba Kampala ne walala wangi, ako Bebe Cool genda obuze esangi. Atereke ojja kunkubira ku lwakubiri. Owulidde ojja kunfunirayo abaana abalala abakola obulimu nga bataano nabo mbayambe naye nga balina obulimu just bwakwongeramu buki bwongezi. Ndi muwagizi wa Arsenal nkulaba nnyo kyali wange nkuwa nnyo obudde kyali wange. Tebasaba bakkiriza wali nzije mbabongeko kuba olaba abayimbi abalala naye abo bino tebasobola bikola muno nze nkutidde mbadde manye muno mwana olaba gwali ku topu naye olaba ozze eno mu bantu nojja muffe mwana oli wa tapu mwana kwata ennyondo mulo tetulina kyawukana kinene naye kati ekyo sooka okireke kubona okyayogera kikulu omuyimbi yenna yenna ng'ali ku topu najjako mu bantu eno wansi najjako eno wansi kuba kati olaba soka muveeyo njakubamu akapeera kange soka ompe ekkubo abaana b'ekazi olutandiko ne bamuyita Bebe Master okitegeera Bad Big Fire wona kela nenako na buli waka bye Uganda kela neno no natamanyi kuwaka yasemba nagenda okulwana tasooka kubibya okay chayawamba nabali wote bamanyira kye bayita amalo kukampala kati nogagwawo eno bona bona benda babatuza bisoka eyo nange sigano tabukira waneno tezo wini hata winakoka wine fulu wini uyenegwone ekubamwe ebyalala tayojakubamwe ebyadala mwendi gwongambye ebyadala bapita Big Fire mujanja wa Kabaka wa Kabi autasezi wadagala Kayunga utaya ebyadala. Gani na dala.